Eno ye program Wulira Eddoboozi ekulya w'omwoyo okusaba n'okwebaza n'okusinza byonna mu bujjuvu mu ssinzizo lyo. Kulisaya nnyo mukwano gwange eyabadde Namugongo ku kigwa ky'Abakatoliki ne Nakiyanja ku kigwa ky'Abakristaayo nga tukuza olunaku lw'Abajulizi olwa 3 June lwe baweerayo obulamu bwabwe olw'okubeera Kristo Yesu. Twebaza amansi ne mapeera n'abamisa n'abalala abaleeta eddiini n'abajuliza abo ne tusobola okubafuna singa tebali bamisa nabo tetwandifunye eddiini. Ate mu buli ngeri tetusobola kwerabira Ssekabaka Muteesa eyayita abasomi abo okuleeta ekitangaala ky'eddiini. Era singa teyabayita n'okuba wabbetu kusomesa ddiini tetwandifunye bajulizi. Nkwaniriza nnyo ku pulogulaamu yaffe Wulira Eddoboozi wasi zote mukwano gwange webazizaako Mukama okukesa obudde ng'oli mulamu. Ffe tutuuse n'ebitonotono ebyabadde ku biggwa ebyo byombi nga tukuza olunaku lw'Abajulizi. Mukwano gwange eyabisubiddwa oba atabaddeko ku Bukedde TV nga tukuza ekyakuza ebyo tulokalire ebitonotono mbikutuuseeko. Ndi Namwanga Margaret obikwanjulira ate bwe nnavaawo nkutwaleko emulago nga tukuza okutuuka kwa Mwoyo Mutuukirivu oyo eyakka mu bajulizi ne bawaayo obulamu bwabwe olw'okubeera Kristo Yesu. Nkwaniriza nnyo mukwano. Abatendo bannaffe abazira mu Afrika wakati nga mwesiimye nga muline Yesu mutusabire tukwate na feddiini n'obuzira. Kukulisayo nnyo mukwano gwange gwe eyagenze Namugongo mpozi naawe eyalabidde ku Bukedde TV. Bukya abajulizi bafiiririra eddiini gyaweza emyaka 2019. Olwaleero mu pulogulaamu yaffe Wulira Eddoboozi tugenda kusookako kutwalako e Namugongo tulabe biki ebyabadde ku biggwa ebibiri eky'Abakatoliki n'eky'Abakristaayo. Katusookere ku kiggwa ky'Abakatoliki abalamazi gye baabadde nga balinga obugulu bw'eggongolo ng'era misa yakulembeddwamu omusumba w'Elira Joseph Franzel ng'ayambibwako Ssaabasumba wa Kampala Dr. Sprian Kizitoranga. Kuno kwasoma omubaka wa Papa mu Uganda Michael Augustine Brom, Kalidinali Emmanuel Wamala n'abepiskopi okuva mu masaza ag'enjawulo saako n'abasasaladooti okuva mu masaza ag'enjawulo. Tugendeko Nakiyanja tulabe aba Church of Uganda engeri gye bajaguzizzaamu nga bajjukira abajulizi ba Uganda.
Jjukira nti eno okusinza kwakulembeddwamu omusumba w'e Nigeria Benjamin Kwasi ng'ayambibwako Ssaabalabirizi wa Uganda Stanley Ntagali. Abalamazi bangi bajjombidde emikolo gino era tubayozaayoza mwenna abatindiza eŋŋendo okuva ebule n'ebweya okujja okulamaga okukuza okukkiriza kwammwe. Bazanya mukono gwange akyali ku lutimbero ngo tuddo taddeko programu lye Eddoboozi ofunemu ekyokuyiga ate mu bulingiri nawe yakatweyongako osanze tuvuddeyo e Namugongo okulaba ku biki ebyabaddeyo oba wasibiddwa okulamaganga n'ebino bisibiddwa omwaka ogujja tweyongere okusubwa biteke mu engatto tugende nawe e Namugongo tukomye mu programu ya lye Eddoboozi katweyongereyo ate n'abamulago nga bajaguza olunaku lwa moyo mutukirivu. Thank you.
atandika okwogera. Bye tusoma mu kitabo ky'ekkula by'abatume omutwe gwa 12 kulinnya olusooka okutuuka ku lw'ekkumi n'olumu. Ennaku za Pentekoote bwe zaatuuka, abayigirizwa bonna nga bali wamu mu kifo kimu, amaako ago ne wabaawo okuwuuma okuva mu ggulu nga kulinga okwa kikunta ow'amaanyi ennyo, ne kujjuza ensi enju yonna mwe baali bakuŋŋaanidde. Ne balaba ennimi ezeeyawuddemu ng'ez'omuliro, ne gwetondeka ku buli kinnoomu ku gwo. Bonna ne bajjula mwoyo mutuukirivu, ne basooka okwogera ennimi eza buli ngeri nga mwoyo mutuukirivu bwe yabawanga okwogera. Mu Yerusaalemi mwalimu Abayudaaya abavudde mu mawanga gonna agali wansi w'eggulu, abajulizi ba ddiini. Okuuma okwo bwe kwamala okuwulikika, ebbiina ne lyesomba ne banyamaalirira, kubanga buli omu yabawuliranga nga boogera mu lulimi lwe. Bonna ne basamaalirira ne beewuunya nga bagamba nti, naye bano bonna aboogera si Bagaliraaya? Kiyinzika kityabufu okuwulira mu lulimi lwaffe lwe twazaalirwamu? Abapaliti, Abameedi, Abeeramiti n'abo mu Mezopotamiya ne mu Buyudaaya ne mu Kapadokiya, mu Ponto ne mu Asia, mu Frigia ne mu Panfiliya ne mu Misiri ne mu bitundu ebya Libiya ebiriraanye Sirene, n'Abaroma abazze obugenyi ssaako Abayudaaya ne bannamawanga abakyufu ab'omu Kuleeta n'Abawalabu, twawulidde nga boogera mu nnimi zaffe ebitundu bya Katonda. Tovaawo tukyagenda mu maaso ne pulogulaamu yaffe Wulira Eddoboozi. Thank you.